Engule ng'emu ku kampuni 10 ezikoze obulungi mu Uganda, ng'Engule eno yajjidde mu kiseera nga BBS Terefayina eri mu bikujjuko ebyokweza emyaka 7 kasookedde ng'etandika kuweereza Bannayuganda. Senkulu wa BBS Terefayina omukongo engineer Patrick Sembajo yebazizza aba brand Africa olw'okusoosowaza BBS Terefayina mu kampuni enjolo eziri mu ggwanga. Nja kusooka okwebaza kampani ya brand Africa eyatulonze okuva ku bitongole mu Uganda ebisinga okwettanirwa oba okukola ebyo abantu bye baagala, tubeebaza kunoonyereza okwo. Kakati nga BBS Terefayina kyendowooza buno buba buwanguzi bw'amaanyi, kituzaamu amaanyi, kyendowooza ne bakama waffe kiba kibazzaamu amaanyi, n'ekirala tuba tulaba gye tukola ki, gye tulaga. Nsemba gy'ayogedde ku bintu ebifudde BBS Terefayina ensajja mu ggwanga, n'asuubiza nga bwe bagenda okwongera okuweereza Bannayuganda nga bayita mu programu n'amawulire ebibazimba. Kyendowooza enteekateeka nungi okusinziira ku bye tukola, ku bye tuwa abantu. Wano enkola yaffe tetukola bye twagala, tukola ebyo ebizimba obulamu bw'abantu, abantu bye bettanira, then n'obuyiiya. Obuyiiya kye twakoze wiiki ewedde si kye tuddamu wiiki eno. Tuyina ttiimu eyiiya ku makya n'ekiro, tiyeebaka. Bingi bye tufumba, tusuubira okuddamu okukyusa endabika ya TV. Era tusuubiza abalabi baffe okutandika n'omwezi ndowooza ng'ogw'ekkumi. Bajja kuba balaba ata ebyenjawulo. Mu ngeri ey'enjawulo, Sembajo yeebazizza Ssaabasajja Kabaka olw'okusiima n'atandikawo Terefayina eyambye nnyo okutuusa ku bantu be bubaka obuva embuga n'okubatambuliza mu kumanya ensonga ez'enjawulo. Obuwanguzi mwe tetubutuuseeko obutuusi, naye tutambulira omusingi bakama baffe gwe baabagawo nga TVN etandika. Tusuubira nti tugenda kwongera amaanyi okunnyikiza okulaba ng'abantu ba Ssaabasajja Kabaka n'abantu ba Uganda nga tubawa programu ezibazimba bonga abantu. Abasuubuzi mu kibiina ekibataba kikasita Uganda nabo basanyukidde ekya BBS Terefayina okusoosowazibwa ng'emu ku kampuni 10 ezisinze okuweereza mu ggwanga, gye boogeddeko ng'ebayambye okutuusa eddoboozi lyabwe mu by'obusuubuzi. Mujumbidde nnyo okukola emisomo gy'abasuubuzi. Muyina emisomo nga Powesa, muyina emisomo egya yagayiga okukola. Egy'emisomo mirungi nnyo nti abasuubuzi baffe abamu bazze ne batuwa obujulizi nti bayizeemu bingi. Mukoze nnyo ebintu ebiyambye ne musemberera nnyo abantu, ne mukola ze bayita ndoza zi outreach program ezo nnyingi nnyo. Mwakolayo emu gye nzijukira emulungu wano, mutuukiridde nnyo abantu abali mu mawanga agwewengula Abaganda gye bayita diaspora. Eyo nsonga y'amaanyi nnyo kubanga waliwo abantu atera otukuyandaga BBS eno etuyigiriza Obuganda, etulaze ebintu bye tutanira kutunuulira kubanga ffe abamu twakulira eno tetugenaako na Buganda, tetumanyiwo ebikola. Era nze ndowooza nti ku ebyo oba wa awaadi eno kyali ky'amaanyi nnyo. Bannayuganda ab'enjawulo nabo basanyukiddeko BBS Terefayina olw'okusajja kula okutuuka ku kkula lino, ne beeyanza Ssaabasajja Kabaka olw'okubatandikirawo omukutu ogubatuusaako empeereza ennungi. Mu myaka 7 gyokka BBS Terefayina gyemaze nga eweereza Bannayuganda, bingi ebituukiddwako era ng'eno ezze esiimibwa ebitongole eby'enjawulo nga ewangula Engule ez'enjawulo olw'obuweereza obulungi bwetuusa ku Bannayuganda. Kiki kyewenyumiriza mu BBS Terefayina mu myaka gino gyeweereza Bannayuganda? BBS Terefayina eyambyeko abantu ba Buganda okwekulaakulanya, yatuteerawo emisomo by'obulimi, ebyenjigiriza efuddeyo nnyo okulaba ng'ekubiriza abantu ba Buganda okuweerera abaana. Tuyigiriza bwe tulina okukwatagana mu ggwanga. Kati nga TV ya Kabaka tujagala kubekulaakulanya eggwanga lyaffe. Etuweereza nti tubenga tulima bulungi nnyo emmwanyi eyo. Nze kye kintu kye nsinga okutegeera era kye kintu ekinyumira ku kutuweereza, batukubiriza. Sandra Nabagala, BBS Terefayina, Ageesigika.